Nze chef Mayuko webale kulaba restaurant tips wano ati webale kuwe nango sharinga video eno. Akolozo kuna kwa wairo mu restaurant. Kako gwe ainechi lozo chinongo mazina che banga dene. Nengo kunganya sente teziwela. Oboli ya ungo ina mutono. Nenga bulisawa kwa video commenting anti wetaga sente meka capital yenka na Okutandika restaurant. Obadu chimanyi ntinongo ina sente zitasuka kadeka mune ekitundu. Osobola kuingira mulimu gwa restaurant. Wabula ngo yitidde walala mpola mpola era ngo otandise ne juice bar era nga gamanti kano ka juice bar wetaaga obusente butono kuyiga buyizi juice omulungi ne bu mocktails obutono tono nofuna fridge sako ne blender oba oli awo nosa brentinga ku muntu ali ne duka oba omuntu ali ku kizimbe notekawo fridge yo nokuba juice ono otandika okumutunda mu disposable glasses ngokola juice ebika ebitono tono ato boli awo notandika osobulirako oba okulya obwangu nga cakes bo bites obutono tono oba oli awo n'amenvu ng'olina capital mutono juice ono bajja kumunywa kubanga wa pocket change singi si 10-15 bajja kubanywa juice era njagala kugamba nti onako ojja kuba osobola okutunda glasses ezisoba 30 nga za 10-10 naye nga sente z'otaddemu ntono nnyo ekitoto ky'ogende ng'okizimba paka luno tandu kufuna ekifo ekigazi olisa abantu n'okubanywesa tekitegeeza nti woba okoze sente eziwerako zonna olina tandika okole restaurant oso tandika ne juice bar nga ntonotono nga bw'obiyiga nga bw'obiraba ate n'ovaamu n'ofuuka omuntu ow'amaanyi mu kunywesa abantu ssaako ne mu kubaliisa restaurant tips nange chef Michael Mutale sharing a video.